kwana okulemesa kwana that we cancel every demon that hinders the ability to get a woman to vibe a woman to send sweet words and declare their interest in them. It is the final channel, be in the know. Badi Bulaka Edikenzo Salvador ebintu no bichalanda je buvudeko Salvador yavayo natwala bubi nyo Badi Bulaka mboro kusengoka mu nyumba eyamwa nyina Badi Bulaka nagamba mulugu ala lyabunyonyibwo ene nyumba badde ya badde dude wotosoberaga batugamba munsonyiwe kuberako kuno abalugu ala kuda final channel sisosola mawanga nesimanyi twakuliranga bagamba abalugu ala bali obunyonyi nesidala bayo simanyi badde ne bakyali banga abalugu ala sirabanga ko wadde nom ali akanyonyi obunyonyi babulye byaddala ansa wanaona bya ku muntu ali akanyonyi nakakuba wali butida nakalya tolabanga ali akanyonyi ni kati Badi Bulaka je yaje kivumo ngecho chetwa Badi Bulaka noli mukuru ubeje kivumo twache vumada deri je twakubiranga nduru mulugwala gwe gendo lyo bunyonyi bwo waliwe bivumo ebyakaddiwanga biri expired naye Badi Bulaka eche kivumo olaba ya kirese Bulaka toli muto toli muto eche kivumo echo kulyo bunyonyi nga chadda naye sebo omwana olaba ku internet ya kireseko Bulaka oli mukazi yavuddeyo nagamba Salvador akole gwa kulya bunyonyi bwe naamala naavumaawo mukyala Salvador n'agamba oyo twetundanga naye bakuwasiza omukazi naye twetundanga naye naamala n'agamba mugende mu video ya muntu ki olwo aliruyimba kyolo nti Salvador yagenda n'akwana mwana muwala ono nga bali mu video ya muntu ki oluyimba olwo muntu ki tujja munoonya atubuulireko luyimba kirwe yakonekitinga Salvador ne mukyala we kati kadino wamala okwogera ebyo byonna n'okuyisa mukyala Salvador ebifaananyi ne bifuluma nga Eddie Kenzo naye abiyingiddemu nga bakulaga ono mukyala w'abayimbi nga Badi Bulaka we yagambye era ebifaananyi mubirabye wedda bitambula ku social media byonna biraga Kenzo ng'ali ne mukyala Salvador ebiseera ebyo biseera bino byadda biseera byadda naye ssebo nga Kenzo naye ekintu kati bakimuyingizaamu luno olutalo katusabe lugwe kubanga je lulaga wayinza obutaba bulungi nnyo olutalo luno luyinza obutaba lwangu lugwe ku social media kuba kati je lulaga lutandise n'okuteeka mu third party fourth party tennis party naye nga lwero olutalo Badi Bulaka bw'omulumbanga lumbanga omanyi ndi olumbye mukazi mulwanyi mukazi mulwanyi ajja kulwana paka kumujasasembayo nga tannago terugwa. Anyway, kankuwa katambika na ka Pastor Simpa. Sio Pastor Simpa nga ina omuyaye gwa kona kona awo amusabira agwemu emizimu gy'okukwana. Bamusabidde agwemu emizimu gy'okukwana omuyaye oyo. Ningamba bannaye. Tuwetaga kusabira muntu kugwa mizimu gya kukwana. Musabira mufuna afuna obwavu. Abasajja bakwana nnyo nga bafunye kasente. Newa aba mwavu aba n'empisa. Abangaza nero. Agambo wai. Zasagala bintu ebyo. Kambira onzi nkole kasente kange nkesirikire sikagabako. Asajja ekisinga obatereza mulayini uba bwavu naye se waliwo omwavu. Ayinza okuba n'abakazi be. Kuba n'abakazi nabo bali mu gredi. Waliwo agamba omwavu oyo abaavu baba n'amaanyi g'ekisajja baba n'obudde bwonna n'amaanyi g'ekisajja baba nago era osanga omukazi apaakinga Range Rover n'alumba omwavu ng'akimye ki sanyu baliyita sanyu ly'amaka ng'akimye sanyu ly'amaka so n'abaavu temulimu ekka anyway abayimbi ne bapromota bagenze eggulu ne babuloga ndoza banatera okugenda gwe kasita owulira ekigambo association ekiddako kiberera association tuggulu kasita owulira association esibira ggulu singa ssente ezo ze bataddemu association ezo zonna
bazi gema mwa abantu singa te tuli muloko dawoni singira abayimbi bakola ngebivulu tulya patenga tukuba ye abayimbi ndoza basali bagambo wai focho gulira abantu edakala mtu we musente tuzirie tuzirie waziri tufe senyigo mukambwe na yenga tulideko nene nebuza sente zino zibaba wa zachi egwanga bali wolachi abayimbi yes banda Uganda naye industry yawe elimu obuyaye bungi nnyo ndi revenue tesobola kubanga yakunganya omusolo naye gumalayo nti kati baba akuza musolo ekisooka ba promoter bagamba bakolera mulosi eyo naka story omuntu agamba kivulu kyansaze tayagala kuwa musolo kyokka ate baba wasende abasuubuza abakola abawa omusolo bali waka boteri aba wako kwakyo manyi sente zaba promoter n'abayimbi basobola okusasulira abasuubuzi mu amakedi waakiri kitundu kitundu ku mwezi kwate ne balandirodi basigala babanja kiramba wadde tokozi firimu eryawo nyinji naye waliwo eyefudde kati afunye erinnya erya Anko Kaduka agambye alabula abantu kankube Anko Kaduka anti Kaduka twamuwulira dda kati waliwo Anko Kaduka wuuyo naye asabula bibye. Abakazi bali bize bakola, abakazi bali bize bakola, abasajja tuli mukusabiriza. Abayimbi mubadde ki? Abakazi befudde bize bakola bayingiza sente, abasajja tulega mpale tuli mukusabiriza. Wali abayimbi bennaku zino musabiriza buli lukedde mukera kusabiriza. Muna sabiriza mpaka di. Dine gwanga mulifudde lya mwe muloza mwe kamwe amanyi mwe musinga amanyi mugwanga lino. Mwabayimbi mwe musinga amanyi mugwanga lino. Musabiriza musabiriza mukera kusabiriza buli kisera mbera maso ga kamera musimanga tuli bubi mwemwe kabali obubi mwemwe kabe basiba pete tuli waka abala te bali waka abantu bali mayumba bafenjala mwe muli mukusabiriza musabiriza bichi musabiriza chi gwanga lino muli yamba chi chamanchi che mugatta ku gwanga lino fena tuli amundongo fena tuli amundongo muli bameka gwanga limu abantu bameka ole bisajja byonna wulidde kusata debili yao zikula ku lady emu simanya kasuku simanya sendi simanya ni bili yao akamu kampi kirachi kinene nene kirachi yao kinene bilevulevu bili yao mwina ngeje muwala mpa Bobby Wine just ategera bwe ni avude yogede kombo banange ekyo kusabiza sikirungi babaterewo kino ne kino bana sabiriza mpaka di muva mu mubanda gira mwogera ku Bobby Wine simanya nga principal tuveko simanya bichi mulo kwa sende muzije mukusabiriza muloza ule mana agenda sabiriza bisajja mwe mukola ku DM ne muwalampa Bobby Wine tujja kwabika namwe tujja kwabika namwe abayimbi bebani mbuza abayimbi bebani abayimbi bebani batu wakapite kolagana maduka getuina bali isani abayimbi musima abayina bebalabirira sima bichi balabirira bameka abantu bali eri bafenjala bananga abantu bafenjala abantu bafira mayumba enjala abantu babona abona mutambule ko mulabe muli kubayimbi naye omuyimbi yenna anajja wano mbusimanyanga ayagala simanya muwagire mu konsati simanya biki yalangalanga konsati n'ayita wano ku dduuka niwe naaba nina botreno nja kukwata njimukube mususe tukoye jogo mukyala wa Nubianiri ye bamwadde oba deputy mayor Nakawa division Nubianiri struggle omukyala at least omukyala kyo kirungi. Kirungi nnyo mukyala Nubianiri afunye owa deputy mayor Nakawa division. Kyesisuubira nti musango. Lydia Jasmine mumanyi bamukolera birthday ne bamuwe motoka naye biri ku social media kati bagamba yetonere motoka. Empangise akola amawulire. Ebyo nabagamba Lydia Jasmine ye muyimbi gw'ensinga okwagala wano e Uganda. Gwensinga okwagala wano e Uganda Lydia Jasmine ye muyimbi wange Uganda wadde nkola story nyingi nnyo eziberanga olumu sinungi nnyo gyali naye mba nkuwa amawulire era mu ngeri eyo Spice Dana Fikfa Mike Lydia Jasmine era babagambye tebadde Sudani oluvannyuma lw'omuyimbi omu Sudani oba bamuyita Mountain Alex oba biki okufa ne watabeerayo wadde aka message akava e Uganda mubayimbi abakozeyo sente bavinka okusasira aba Sudani abo kati babagambye te mudde Sudani mmwe tomu Sudani wakulabula olaba akusobyako nga tolina kyomukoze olwo kati nga wakweweredde
Irando was a management yandi wadde chitunula munti aba yimbi bano ebaddamo babu kingo gende Sudan security ebere ya waggulu bajja bakola ke fujjo oluvannyuma lw'okubeera nga tebaafuddeyo wadde kupostinga kusasira ba South Sudan ngate bagamba bafuye za sente zaabwe nyingi nyo zidola zaabwe naye nga bano abakulu batwala butwazi tebaafuddeyo anyway sijja kusukkawo wano nyongera kujjukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafuluba okkuba ebifaananyi wamu ne Ke Garden Grove College Buddo esomero lolowoozeeko nga tuzeemu ebyokusoma nga gavumenti ebitadde. Gwe ali ku final channel, comment, sharing, subscribing, byonna tukyabyetaaga. Awaadi twagifuna naye twagala okubeera nga tufuna n'awaadi endala. Awaadi endala ya 1 million. Tuli ku mitwalo 10 twasibiddaawo balinga abatusibiddaawo. Anyway, it is the final channel being no, I'm out. Odoba nyona yoja kuchikuba, oja kuchikola kakasaba jakwe unya, nanti chibachiroto, chemba kugamba nti. Chula wange chiloto, can come to reality, cause tole melako, you were granted the victory. Chula wange chiloto, can come to reality, cause tole melako, you were granted the victory. Nakera kumacha nendandi kakapira Nakachanga nyera mugolo nevasoma Nakola zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani Nemiso nyango Ono mwana yali mugeto Nakubaka goma paka weka kwata yo Omuwanda kati yali mparlamenta atesa mbuza nyoyo Obi chakulanyi Ono yali yakowe jogo lya bazungu Okumira metha idawo ye ya rwana wo South Africa ya mala na jinunula mbuza nyoyo Nelson Mandela Muganda wange nkulaba kuboda Sisto tunda katala wano mchibuga KCCA eba ilibia na yerwe chiriba Onya kwa sevi Ne supermarket yolizi kola Chula wange chiloto can come to reality Omwonge zita kusunza kayanzi ko Nakunya kumula mwa Chula wange chiloto can come to reality Bajana kuito mularu Kastole melako Na ele melako You granted the victory Oja wangula Kumana somango tambu zevigere Doku wa musubi kubanange na chikola Kungu doku na tambu lirapita konevu Gasasula peni chovola wana wangula Mu Uganda temari mumidali Akiba ya nuka ya tisa na wazungu Yakula wekube rireta kune midali Kiprotichi wangu wangule nchaye kwangu wangula Ida mindada oyo ya chikuba Waliwe vya musoba kebi muya vikola Enyonji ya zivusa satellite ya zima Business ya ziliza banansi katifetu kola Dokita mafiruku ya oyo ye hero Yarwanyi sebola teyatiri ya bandube Wachidyo kufira kudyute Wesadja wakadonda Teye kalaka Kana kaimba kako single mother tobana abana Bajaja mwe bale kulera bazukuru Abasomesa mwe bale kusomesa kwanga Abafuza abateri antamane bateseza abantu bye babatuma Banadini abatuliowe myoyo Mwe mtu yambo tukirize biroto bino Anti Chula wange chimoto can come to reality Olimu wanguzi Kastole melako You were granted the victory. Chisoboka. Chula wange chiloto can come to reality. Oluna kumoja chikuwa. Kastole melako. You were granted the victory. Anti, Muganda wange vamu siba kapapula. Olumu kafunana yoku singa kakuba. Koze samanyi vamu vya chansi. Sende bakola nkole life kuyiriba. Nzenda vide nakumu wapu kamingi. Olinya ku stage na yete basasula. Na yene medeko ma Kinji nyweze zandishu wa one day Nja kungula Kana kaimba kakogwa toba netunia Okola waka yelo lumuwa sudia Nemela kongo kunganya koini Lulivoro no signing a cheque Mama yanjigiri zokola Jenja yambo vukumingiriza no wenkanya Bwemi gata gata matresi nengonde Lakati nemete kumaiki nsomesa nkutabira Chula wange chiloto can come to reality Matu itaba yaye Kastole melako Yoku yimba temulisende Esebe kule mye Chula wange chiloto can come to reality Emono katufuga Kastole melako Matu itaku mikolo jawe Wamala netuchikuba You were granted the victory.